Sheikh Nuhu Muzata bate yerayiridde okukola n'abantu bonna abatunda ebintu by'obusiraamu obutaddiramu ddala kubeesembereza okutuusa nga babikomezaawo. Tusobola kwegatta ekyo kibabuulira, tetujja kwegatta n'abantu batwala bintu bya busiraamu. Agamba nti yadde mukuziika omugenzi Kiruuta basabiddwa bonna okuddamu okukwatagana ng'abaddu ba Allah. Yesu mwetegefu kukwatagana n'abatunda ebintu by'obusiraamu yadde okulya nabo omuceere. Temulina nsonga yabaawukanya, tebabbe ebyammwe property zammwe baaziba. Ayongedde n'avumirira abasiraamu abakyafu ennyo ng'abamu ne stokisi yadde obupale bw'omunda tebabwoza, n'agamba nti bano nabo si bakwatagana nabo. Abasiraamu tulina okubeera nga tuli smart, tuli bayonjo ffeffe nnyini, emibiri gyaffe n'engoyi ze twambala. Siraamu n'okyaffe tusaala wano bwe tunaye n'omukutama mu mugongo awo mu bigere ebye nga wookutamye muli mu kanyigo we muti muswala, naye n'ovaawo nga ssenyiga abadde akuluma awonye oyasimulenja simulezi sitooki siteyozebwangako. Alabudde abantu bonna abasala ebisolo nga si basiraamu nti Mungu wakubakola ekizibu. Okwogera bino abadde ku muzikiti gwa masijidi jamiya ogusangibwa Ennyanama gye babadde mu kusonda ssente ez'okuzimba omuzikiti omunene. Waliwo atuwadde omutwalo gwaffe gumu n'ekitundu awo y'ani. Abasiraamu bangi beetabye mu kusaala jjuma eno era nga kubaddeko n'omulangira Kalifaani Kakungulu, District Kadhi wa Kampala Sheikh Sulaiman Kasule Ndirangwa, bayimaamu ne bamasheehi abalala bangi. Abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno omulangira Kalifaani Kakungulu akubiriza abasiraamu bulijjo okuzimba emizikiti basobole okufuna empeera ewa Allah. Tulina okutuuyana ate tulina okukolera obusiraamu, tuleme kubeera bubeeza awo mu nsi. Buyondo William Neshube Nakaziba beba kusagide guli lino Crab Kede TV 1.